National Empowerment Economic Dialogue kikulembera mwami Joseph Kabuleta bibamu kubagala okuleta enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe Uganda. Njagala kufuna abantu basatu bana abayinza okubuuza naye soke tujjewo bino. Nalese kibuuzo mu ddiiro naye kiddemu mu buwangu ate mbufunze kyekibalobera okwegatta ku bisinde ebiriwo nemusindikiriza ekyonziira nga bwakiyise. Tetuyina nsonga y'amaanyi ng'oggyeko nti enkola eyawuka. Naye nze what I appreciate is one, njagala okusima ekintu kimu nti buli ayina kyagattako mu kulwanyisa ekyonziira kino kye tuyina olwaleero ekikijjanya bannayuganda, njagala omusiima. Bwe nzijja nga ndi wa need, nina ebirungo bye ndeese mu opposition, nkitwala bwe nti waliwo akuba omutwe akube, akuba entegatega akube, akuba akabutubuta akube, kati ziraga wemba nyola mukono naye kankoleki kanyole. So kati tuyinza okuba nga wandyagadde okwegatta wamu, naye ndowooza twegattire ku kozi, tubeere na kozi emu, tuveemu eno embeera y'okuba mbu mwenna mulowooza muli ku missioni emu okujjako nakyemalira ne gavumenti ye, naye ate waliwo abanona envelope ekawungeezi bibaayo ibyo ebisinga. Tobalaba bagenda ne balangirira bamuwadde obwa minisita, bamuwadde kino, bamuwadde obwa RDC, naye nga mubadde mutoba naye. So kati abo banafu ya struggle gye mba mulimu, naye kati nze ndowooza nti bwe tuba nga ffena tuli ku mulamwa gumu, akubye omutw agukube, akuba akabutabuta akakube, anyole emikono anyole, nkakasa newankubadde abo w'amaanyi era mumale mu mumegga. Ekisinga obukulu kimu kulemera ku nsonga ate ne mugikwasa bumalirivu n'obukodyo si kugenda bugenzi kugenda bugenzi bwonka. Dr. Besigye omu ku baagala enkyukakyuka yabadde ku street juzi agamba abantu naye bamuswaba bamwegaseeko uyo bamuyodde bamututte. Eggwanga ligenda mu maaso mbu bannankyukakyuka gye muli. Kituufu era nze njagala okumusiima. Actually Dr. Besigye y'omu ku bakoze ekyamaanyi okutegeeza Uganda n'okukuza politics opposition n'okuteeka mu bannayuganda embala n'ensigo eyo olwaleero. Ogiraba wano olaba sort of radicalism erimu naddala mu bavubuka abato abaakajoyininga ebintu bino, naye kiva eri mabega. Kati ffe tuyinza okuba twatandika luli nakatukuze, naye kati ne force eno empya weeri nejja kusuumuka. Naye ndowooza nti kyakola kituufu, naye enjawulo gyeggambye nti tuyinza okuba nga enkola za njawulo. Dr. Besigye okujja ku street singa abadde ekintu kino akizimbye bulungi, omulundi gw'okutuwaka nagwo gwali gwa street. Naye baali balina engeri gye bagutegeseemu nga omuntu aduumira e Kampala ow'e Buddu n'awulira n'owe ku nsonda eri n'awulira, oba kitegeera enteekateeka. Kati olwaleero tuyinawo syndrome, I go it alone syndrome, gwe kyoyina mutwe nze mwesobolera, okitegeera. So kyoba olaba nti abamu bagamba yali badde akola bw'atya bulaba, kati enkola zaawuse. Naye mabega wali walinga weera olaba nti Dr. Besigye yalinga akirimu, naye ng'ate akolagana n'abadipi abalimu, akolagana n'abayupisaamu abalimu. Olwaleero I go it alone syndrome yeri mu politics wa Uganda drama opposition. Mwami Matovu Moses Salong, Salong taba mwami Salong Matovu, mbadde ntaganjula byava mu kulonda kwa 2022 mugumu. President w'ekisinde kyo yetaba mu kalulu ako. Obulu yafuna emitwalo 4,500,424 4,500,424.